mukulikeyo mukuwumula mwoko katuyenge mu maaso n'abanoonya. Mukwano kulika tobate kulikayo mwagalwa twagesta mwaire iranga nzali wawo nakola mudde wa mukuru aligawesa yali nnyo iranga nzize wano okubanga nnoonya omubeeza nambobeza ku ttooke ate nga mwesimu gyendi ngalaga nti nanjagala essebo. Gasta Mwaire, sanyisa okukulaba. Kale essebo nange okusanga mukama wange. Ngonyirira kukamala. Bwente omuntu alabika ssente bwatyo baba afaanana ssebo. Bumpa ku ssente nange nindi. Ssente weeziri tewali buzibu ssente giriwo. Senator Nasiri yako na bayimbi yimbi ya baba amanya banene nabo. Bagamba we senator tatera kulemererwa. Senator lemererwa. Na iyo buzibu tusanga okufuna ekitufu kyo inokola ki? Okufuna era kya kinjisa kubukedde TV mbenga mfuna ekyo kyo inokola ki? Okufuna fune munanga na bibita. Doza no bonda bi na bikayange. Doza na bikanti ndume sajja e Yesu bwana mukama wange. Era kya kinjisa kubukedde TV nakulwalero nange nga gasta mfuna kumubezi kubanga ndaba naye banonya. Nibafuna ngenda okola byembaga because ebitya kati nange essaawa mukama abenga addemu mukisa gwange mbenga nange nfuna omubezi ssebo. Kiki ekibadde kikyakulemeseza? Ekibadde kyannemeseza omuntu aba alina okunoonya kasente. Mbadde mu kunoonya kasente kugamba sagala omwana w'abandi ajje nga zize kubonaabona bona njagala ajje nga waliwo entandikwa gy'atandikira kagamba owaayo omusajja eyantwala kituufu y'ono. Obeera luddawo. Gasta nazimba okansanga ssebo. Unazimba amaka gange tegali mubeezi wadde n'omu era kyekindeesa okuba nga nfuna omubeezi gwe ngateeka mukama wange. Ayina kubeera atya? So ekyemyaka kino kijja kibeesingirako naye nfa alina omulimu ogw'obuvunaanyizibwa alina empisa ese. Birala ki byotunuulidde ng'oggyeko ekyokubeera nti mukazi wa buvunaanyizibwa? Ebirala byatunuulidde ekisinga ddala okunitaano kubukedde byensingira ddala okukulembeza kintu kimu okunyanjulako ewaabwe. Kubanga buli lw'olulanjulwa ewaabwe w'omuwala obeera w'amaanyi era oba omanyikiddwa omukyala oyo n'omukwatira mu nsobi bagamba tino mukagasita. Nebirala byentunuulidde njagala nnyo omukyala oyo amanye nti nno baze yanteekaano kumuzaalira nakulabirira maka ate njatubeere muntu omufena nga tukkiriza mu Katonda kyekisinga obukulu. Amaka agali mu Katonda gaba matebenkevu n'amaka agatali mu Katonda tegaba matebenkevu. Bw'aba yazaalako ng'ayina abaana? Aa, yazaalako mba simwetaaga mukama wange. Mimu n'obusosoze? Yazaalako mba simwetaaga. Kale no babanga mukulu naye nga tazaalangako. Oyo mba mwetaaga taba na buzibu. Taba na buzibu mba mwetaaga. Abazaalako bakukola ki? Omukazi azaddeko. Abamu obusosoze bw'abaana kubanga jjukira gw'oba omuleese buleesi. N'omuzaalibwa n'atajjukira buli kalungi k'oba omuwa. Abakatwalira ate bali ab'ebbali. So afunye atanazaalako abakusinze. Biki byabakusuubiramu? Omukyala bw'aba ali nange. Asuubira bingi nnyo. Asuubira bingi nnyo. Bingi nnyo ne byabadde aloota agenda kubanga abifuna. Ogenda ku mawanga ag'enjawulo. Wakati nze okulinnya ennyonyi. Tekintwalira budde. Nina kibata red passport. Wenjagalya weninnyira ennyonyi. Nenkoma mu Uganda. Bw'ogitulagako tukakasa by'oyogera. Eri mu motoka by the way. Eri mu motoka. Kakati Augusta. Omukyala waba omwana w'abandi asubireyo okumukuba embaga. Ekyo kyo abeere mugumu naye nga tusooka mu musaayi mbadde nkirabidde. Tusooka mu musaayi kikisinga obukulu. Abalala batya nnyo omusaayi ate tulina kwekebeza oluvannyuma lwa myezi emeka? Esatu. Tusooka mu musaayi. Nze mulagezanga ebbaluwa nga ndi mulamu. Ye n'atandagazize tubadde nagenda wa? Omusaayi okusooka naye nga bwe mba ndi naye asuubira birungi byereere. Kubanga nze amaanyi ge nnina buli kimu nkulembeza Katonda n'ebyange bye nnina byonna nasooka kukulembeza Katonda ne mwenfuka midiani mwegende mugamba nyamba mukama onfuula ow'amaanyi era n'anfuula ow'amaanyi ddala. Kitegeeza oli musajja musabi? Gasta ni musajja musabi nnyo kubanga era ne mba nkowodde Katonda asobola okunderaga mu maaso gange.
nanko nangamba gasita kino bwe kitine bwe kitereza muwano bwe mukisagudi nafuna chofuna ne chenda gamba ndabayo tuwe yesala emu esale emu ee tukamanti chitafale muguru enyoliti wenga obakabaka bobuje biyagale bikolebwe munsi nga obikolebwa muguru otuwe mili ya fe ya lero otusanyiwa kono na kwa fe nga otusanyiwa batunona tututwala mukemebwa ne tulokole tuleme kudda mukola bibi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina abakwetaze bakufunye bati abanneetaze enamba yange eri 0754 1361 eri 0754 1361 buli w'obeera ng'onoonya omwagalwa oyina okutwala obudde olina kiwa obudde tolina kukipapira okwewala ebizibu ebiyinza okuddirira nono sijja kusukawo ndi Philip Kaggwa gwe munanga asubidde okulaba pulogulaamu inakola leero gisange ku YouTube oba osobola jugobeera ng'oyita ku peji yaffe ya Facebook kambasibu yano mubeere bulungi mwerabu. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu abanoonya bukoma ku kukwataganya n'abo abatalina baagalwa tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale.